Uganda, Yogere. Ya nafuna omulimu ogwo ku radio. Matumbi budde enkola ku radio. Zabo manyera bibeli ku radio. Tubera tulereja bakalamu boogera. Bada. Ade bakalamu. Bakula we mutera ba. Atamalina simanyi bwanyumirwa. Naenza abalina. Banange nyumirwa. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. Boterev, oliko mukutu gwa Uganda Byogere, yenajyo sinzira okubatenga otuwuliriza, otugoberera, mu buli mbeera yonna yonna tugamba ntuli nawe mu buli mbeera eyokusanyuka, eyokugatirako, eyokukola analysis, tubeera naawe. Nze Kakalamu The Answer, onako olwaleero tuyise ku side eno, olw'ensonga nti ne gwe tugenda okwogera naye era naye ayise ku side eno, ya maloboozi si ya kifaananyi. Omuntu gwe tugenda okwogera naye ye mukulu amanyiddwa nga Dax Katero, Munyeruba. Yepuvudeka unakuwa kustole kumukutu kwa hingu nguwa Uganda Byogere. Era na netugeza kwa kuwa atenga. Tuno onyaku Dax Katero chakule chichari kechitufu nechavila kubigambo tani kusasa na kumitimba gano. Nti mchala we momo 19 alabi kwa kubango voli ya uyavamu maka na agenda. Mfubia nyo kulaba nga nonya ku Dax Katero. Ede mbozi ya febade mpamvu nyo ogena jiwa obudu kujuliriza. Burishimu chagalo kwa atengo ulira Dax Katero achikuze mchala bachi alina ye, chichecha mkubiso uruyimba, mchala checha mtekisa uruyimba, ye bako madio kubira nga bako atagana, bako madio kubatenga bogera bogera bonna, chichechi liwoku wakati wabwena bo, basu vila dio kudamo kulabika kubo na, chichechi bafude bize, ebibuzo yu naiva dewo, iranga Dax Katero sedo kubatenga, abikunyo nyola kamu, kukamu. Jagala kubate atumwe gata komu mbozi ya feje, tugeno kubate atugoberida na ye, jinyumirwe. Wewawo, ila wange ukutumbu ndio. Sema mkama wange? Yeso. Kumpolo kuma hede mekuoli. Makala mbanae. Era kuhorokosu. Kuhorokosu kuhori. Ya jiruwa kakala mbanae. Kakala mbanae sebo nakuhuli ya sebo mbanae mkidi kumabiga nezwe kazabala. We walieyo jori mkuyi kula. Nga maku gamba batia. Na ina we nalini nga nimbiri mjewa kama omani. Eh. Eno tuwe na mumiri munga tukola, teri duwari ino, duwari ino, uri ya ne SC, oyongeza ne SC 7. Mumukole na SC. Mpuri la, kwenawe na mwenye nini? Eno, ayo neofe tema duwari. Eee. Tema duwari 7, tuwa tuwuri mumiri munga, tuli mkukola. Yes 7. Nega di mwabala angira, mwe na SC, mwuri ya kuyuga tiki. Uyogeda. Nenga jia tiri wo. Tewali tatu, uri otia no. Wai, yendiye ndiyo ni wasirikali wa nange. Wasirikali wa nje, nukona watu ino mwulabo unge tuluwani za yala. Yala. Tuli mwulu wa nje. Bari wa nsumera, bari wa ngambanji ene chibuga wa chisibule uwa mwaka mwulamba katuguwezi. Anite chibuga nzijamu. Bwendo nenzia, nenga ile chili nchino tewali ya mpa transport kubia. Yes, sebo. Elasi watage za transport ya nkomi ya ro. Ati vanga lukuliza kwa wafo, wafe ya laga kuhuwa. Reda ni mumirimu banai, ni mumirimu mkakalabia. Seo. Ndeke doku veda anga mkakalabia. Nini mungi nongirute muna, ilu akubanti. Obori yao lulina nina nganji kola kabwembe. Ila mpola mpola tenga mba nukufuna nizu kula. Neku mabechiti ntino, bakuli yomuchede vaji samba. Nenga baka nyeze nge muda angeji nejomu tuwe. Ilanze nalindi netiru tiru nga ngamba. Nchamu laba keno, nenga mba. Netita segera. Nakuli ya nayate. Eee. Yame ya kumimiza yali alengira gule ngezi yali talaga. Tiru tiru. Yali alengira gule ngezi yali talaga. Eee. Yine ambe ya muu. Kakati yandi yali ya tugambanti guomu kwa wababeti inga. Gotosi toi kula tosi mawula guove. Na ye wata. Mnoku kwasi okwase funfugu. Mnosebo kwaleo kwasizayo okosebo. Omulimu goyogera gogango gokubeti nga ogo omulimu teguli mu riba to okubeti nga nga kumanyi mipiira si riba teguli si riba kandi kyovaddeyo baba nti nkugambye yakugamba yalengera teyalaba yalengera bulengezi ami naye akatamanyizibwa wengi naye nga tumera mutukula mwetuli tukwasaganya emirimu mbu omukisa gwe era tebagulabanga sebo okwasa sebe funfugu lyennyini nyini.
Naye mada, ulumonde gosinya mala tosogola. Tata vitambula vitia. Amwetu tukwasaganya tukazana. Esebo. Ndabo nina kugamije eno tuli mu madde. Yasa tuli ku mulabo omu. Omu kulwani sayala. Ate banne njagala nkubuli ero lwali lukomenge yo Kampala abantu bakolera ddala. Eyo. Abantu bakolera ddala bakolera esajja bakola musajja omu baganda ba. Tukolera ddala teri lwali olwali lweyo. Vao. Era abantu abali bagenda buli muntu mulimu gwakola. Agukole ng'ateekamu okolera ddala kuba bave mu lwali abantu be Kampala bakaalya lwali. Olina akuba essimu ku leediyo n'agamba banange tuli obwavu bututta nga akubisiza eyatayimu wa mitwale naye eyatayimu wa mitwale n'asobola okukola bizinesi. Yes. Abantu bakolera ddala. Katero. Sebo. Ebyo byonna byonna nga tubyogedde. Yes, sebo. Amaka go gayimiridde gatya? Eya ddala nga twogera amazima amaka ga Daxi Katero n'omukyala Momo 19 ngo gayimiridde gatya? Nze nange nakuwulira ku leediyo zingango oyogera n'enyambo wali oba abantu babijja wanaate neseewuunya kubanga ne Yesu yennyini ku mulembe gwe tewaaliwo leediyo naye baamwogerako nze munnange nze ne mukyala wange tuli bulungi vaawo tetulina taabu nti mukyala wange ali mu kukola nange ndi mu mirimu emu nkola ewaka taliirewo yatambulamuko ate nga amaze ebbanga abadde nga agenda nanga naakola nadda naye kati olwembeera nti embeera ya COVID weeri kati ate eri lwati eri bali serious nini okubanga n'ensi ezimu ziri mu lockdown kati ate NGO yabwe ekola bulungi nnyo eringa lockdown yamukwatira yeeyo nedda teyamukwatirayo okutambula kuzibu ogende wiiki emu ate odde ate omale oddeyo ate nga n'emirimu negyeyongerako keeri soka tujali akola nenda tuwuliziganya bulungi nendowooza oba abantu balude tulaba abantu balaba eri apartiment gye mwasulanga nti erudde okugulwa nga bagamba bano baalaba abaki tebabanga bafunira obuzibu mu nnyumba kati otandika okubuuzabuuzaako ne bagamba nti omukyala ye yagenda dda Daxi Katero yagenda emubende simagolodi omukyala n'agenda yanuba ekirungi nti si kirikimu nti onoolaba nti banaiba tebaanika waya naye eriyo ababeerawo ate balabirirawo bulungi kubanga era olumu bwe nfunamu akadde nga mpitayo okwo nga ŋŋendayo okwo ewaka nga bw'omanyi nga nkomawo naye nga tuli mu mirimu muganda nga tulina olutalo lumu nze mukyala wange tebakyali bange abalala bonna eno tulina olutalo lumu twalugula ku muyeekera yala yesebo tumufufugaza no mumuli bubi mumutuuseewa tanaba kuwulira naye waate yeebase tuweakumukkiriza kwebaka yesebo kyembuuza omuganda wange omukyalo ono wakoma ddi okwogera naye ng'omuntu mukyala w'omuntu omuntu ateekeddwa okuba nga ayogera ne mukyala we buli lunaku naddala nga mukyala we kati nga bwe kiri nti nze mukyala wange omukyala wange oyo okutandika ennaku z'omwezi ng'abiri December omwaka ogwaggwa omwaka guli oguwedde lwe yagenda mukyala wange lwe mwewoowa era kyetwali twebuze nitugamba abantu abeewoowa bayinza batya okuba ate nga baawukana bwe batyo era kati ekirungi ndino ne mukwewoowa tetwabayita sebo mwatuyita sebo nani kyeneebuuza ni mukutandika mukutandika okweyagala guba temwayita bantu kimanyi lwaki ate mukwawukana beeyita otumaze kimanyi mukwawukana lwaki baba beeyita otumaze sebo mukama wange naye nga nze ne mukyala wange tulina taabu era abawagizi baffe omanyi baba mubawagizi bange nebafuuka bawagizi baffe abawagizi baffe njagala kubategeeza munange ffe tuli ffenna tuwulira olwakuba maami baludde kutulaba ndowooza ffenna kaakati omanyi bagenda okubyogera ebyo nga waliwo akayimba k'omukyala keyateeka ku mutimbagano ogwa facebook akasinga okutabula abantu kwegamba nti kambiti akashasha brighton akalaga omuntu nti akooye omukwano omusajja mudisappoint nze takyalina kyamuyambye kyeyali asuubira takifunyeemu akayimba ne balyoka bakola ki
nebali okaba kafulumia kati bagamba na apartment ngati zicha gulwa kovonti that's it kino cha ilegezo muntu omuntu bwabana litoni ya yafide bongo litaye gamba today is ni kitegeza so kagende kutaso siri sebuli dali tata omuntu bwabana aina kabingi toni ngakaga amandi today is ni esebo kitegeza so kaite kutaso omaze kitu omuntu asobola okuteeka yo oluyi omuntu asobola postinga kyaba ayagadde oba obudde obwo kati kisooka Sasha Brighton family friend waffe mukwano gwaffe kubanga mukwano gwaffe first of all ampita nakujja maama we yeddira muziro gwange nanti naye akakayimba kamubeezabeesawo nga sho nga amuleseewo kati yakayimba before n'ebyo banange banange yakayimba before n'ebyo kayimba kakaddemuko oba okitegeera ate naza alina mu element efaananamu ne mukyala wange era bwoba tobeegendereza ezo gamba yingi bafaanaganamu faanaganamuko ga mu ngeri eyo kati obi asobola okuteekayo akayimba ka omuyimbi we kuba mukwano gwe okay kati tuba tuli awo nga ngwa ku luyimba baluyita lwaki wagaba enswa zange n'obigatiriramuko n'ogaki kikyo kye tuliko nga sipiidi eyitiridde nakuwulira nange ng'otunga ne ŋŋamba omwana ono obala kuba titekiniko zaagwa naye yandibadde wa kyalaani ŋŋantunga ki okugambi kwegabala kutunga sitoori akayimba kewayita enswa akayimba ndo kakaddemu bawo lwakuba ndi munnange awabeera ebizibu abantu balabawo omukisa newatali nsonga abantu bayinza okulabawo ensonga akayimba ako omanyize byenyimba bijjambi endala n'ebinyumirizibwa munywanyi wange yanyumirizaamu akanyumirija weere eno naluweere eyo ng'akola ku leediyo nanteerako emboozi angambye ndikola ka leediyo eno kuwundi naye nali mu mbeera bwe nti ndi ku leediyo ng'omusajja ayiwaka ewange ng'omukyala nambulire embeera eyo nga bweri mu kayimba konze nno kati nganze alejja endongo lwaki siba kajjita no nange mbakajjita nga nkuba kayimba akayimba bwenkakuba ate munaye gwe omutunzi waakuno nga nawe okwata ng'otungirira kwegamala kutunga sitole n'ogiwulira nga tiyali bagnomwana nesika akuza kukawunda suuti gwe tolaba akakali kakwatagana n'ekigenda mu maaso nga tulikateero takyabeera waka amaze ebbanga tabeerawo oli agenze ku leediyo amaze atuuse ku leediyo akomyewo agudde bugwi ne kateero abeera mugolodi namala ebbanga asobola okugwa n'asanga nga apartment waliwo musajja munna ali mukyekola nedda muganda wange ekintu kye bayita okukola okukola kwe kutandulula ebigere n'ova w'oli w'obadde osuubira nti abantu bave mu comfort zone bajjekokka eri omusana kubanga munange enkuba tekuba yeggamye enkuba ekuba ali mu bbaala awo ayeggamye temukuba kati mu lutalo lw'okunoonya ssente n'okulabika kuba kutono sikyalabikalabika banywanyi bange bwetutedde okunyuma emboozi ku ludde mu nsaasize sikyalabika nesimu wakyusa gye bali bamanyi akweri mulala nakwata inawe ey'olwali neya bizinesi ey'olwali tetera kubaako olw'ensonga kati olwali nkyaliwo mudde kituufu olwali nkyaliwo mudde nnako kati ey'emirimu gyeriko naye kati kyekanoza banywanyi bange embanako oluddewo ku mipiira eyo bakyandaba alaba ne bagamba ha omusajja ono obaali wa n'abafacebook baludde okundabanga ndyawo ne mukyala wange oba tulyawo bwanongoosa mu nviiri bwe musige ekisige balange tuli bize tulina emirimu tetuli mu kukola netwagala ate mutulangire mubaana abo basiibanga kugundibwa neeno ng'ekyova olaba nti esukulufuzewo owaynaate sikiriaaga okutwagala bwe kutyo yesebo bantu babagala babaagala byaddala
abantu babagala ebyaddala kyoba omanya anti era abantu mwe tebalabikira abantu tebalabikira ku ddu okkwagala balabikira mu kuziika balabikira ku kibi owaali n'omusajja nalwadde w'abantu ngaalabikirani kituufu naye tugamba ti omusajja aladde w'abantu ku mbaga balabo nga bakyogera ku mbaga owamanyi n'atali mukwano gwa asobola okujja n'alya yes so kati kyebatumanya wangi kyongedde okulaga nti abantu batwagala so kyebatugamba nti omukyala yanoonya akatale ka golodi kyo kiri kitya nti ye ali eri ali bulaaya yanoonya akatale ofune efunfugu ng'oweereza nga sente zijja naye bannaye bukuba olwayo mukama wange sebo waliwo ebita kati ngeri gye nina ggwe ojja kututangaza mu buli kimu mukyala wange alina organization gyakolera nagita vestagard so abeera eyo ng'akola n'ate nze ndi mu mirimu gyange eno mirala taata era gyegyogamba taata tugimanyi eja gyoli mukuŋŋamba gyanoonyeza akatale togimanyi anoonyeza akatale emirimu mirala nnyo si gyegyo gyetumanyi egiriwa gyebatugamba si gyegyo egya mukyala wange aa egya golodi egyange ate munaye bwewabanga wegibeera nga gyangua bwe bagibagamba ani abatagyagala nabo badye anti kyebadde twagala abatugamba mu maneja walatinamwalieyo ebibyo naye nababitugamba bugambi nengamba bannange abasajja batuleka dde kampala ffe tuli kuki abasajja mmwe mukuba olwali baawo mukuba olwali basajja mmwe nze kyenyinza okugamba kiri kimu abantu tebasondera muntu azimba nyumba basondera wa mbaga kyokka embaga bwemala okugwa natwala omugole mu muzigo nga bagamba kale okuba otya embaga n'ogenda mu muzigo naye nga weyabadde azimba enyumba naga munsondera ebbaati teryajja kituufu so kati njagala abantu bafune ekyokuyiga mu bino nti tuteekeddwa okubaako emirimira gyetukola dakisikatero bajjamu kugamba wangi bajjamu kugamba dakisikatero abeerayo eno mu nsi enene ngenikole guddala ebbanga oyiriba eno neeno n'eri nze ndi musajja munoonyi kyandibadde kibi nyo nga baga dakisikatero nti yakubye akatayimbwa kiba kirungi okwogerako nti abeerayo ng'akola gano namba abeerayo nga bba kituufu ekyo anida musajja nze ni musajja mukozi bannange oye gye nakugamba tumulaba eno ku mizaana gya kipu si kuba nabo mbalina aba kipu ok kati ero nga tumaliriza abantu sooka omale obatangaza ku kayimba akakenswa oddamu okwogera ekigambo ekyenswa bannange mukuuma obwesigwa njagala okubagamba kino ebyemisinza okuleeta obutabanguko mu maka g'abantu ensangi zino era ne bobeera ku mawulire owulira ate gundi yakozebwa ati gundi yakozebwa ati omwami yakozebwa ati omwami talese emmere ewaka ensonga bwe zityo abaami temusulayo gwa naggamba kugenda kubeera mu safari kumala bbanga kikufu kati tobeera ng'okola omwami ye nalinalina ekimufuula ow'enjawulo kubeera nga yenzi basobola okutuvaidinga ku tebo omwami olina okuba ng'okola ng'otakasa mu mbeera yonna n'abasajja abayimba munnage lwakuba nti kale mujunguludde nnyo nnyo ekitiibwa ky'abantu abayimba naye abantu abayimba banjawulo leero kuba leero ne mu sisitimu be bayuguumya si balooya kituufu olw'ensonga bakozi kati munnange tewuli nze okukeera ku maca ne bwe mbeera nkuwa mabuloka sina njawulo na muntu mulala yo nalina kuba bulooka nti olwokuba ddakisikateera akubye ebbulooka olw'ensonga enava zinoonya ekintu kimuba kiyita sente kituufu kati nze omulimu gwe guno ngwagala nnyo kubanga nkenda bantu ngandingaabane bantu akawunga kiri ngaddeyo ku matooke olw'omulimu gwange so ngubeeramu ngula obudde nenkukola okukonya sente kyekisinga obukulu ate ka nkubuleko kakalaamu abantu mubagamba amazima abasajja babeera eno nga bakola olwali baalusadde ebbali bamala n'emyaka egiwera omusanvu naye ng'ekaatuuka ng'ekaaweereza akasente bulamu ne butambula ng'ali mu mirimu si egi n'emirimu gyammwe egy'olwali n'ozuukuka n'oddawali n'omala n'okomawo n'odda naye baaba otukubya
otukubye siba kubye siba kubye munange munange olwavu tebwagala ddala lwali kituufu ngono okujja olwali mu bulamu bwo so olwali luno olw'okwogera luno olw'okuba nti olinga lovunani yes lwenjogerako sogera mbu olw'okuba olwali luno olw'okunyumya oluwanga lovunani kate era oli ludda wali watuufu ndi mu mirimu gyange taata mukibuga mu ggwanga lyattu uganda ndi mu ggwanga uganda kyova ndiisimutukyusente owa plastic sorted people ndi mu uganda taata nkakkalabya lwaki tosikaako ne ku banno nga bali bubi baliwa bayimbi banno bewalekera ena bebasambako egundi esaniya y'omukyere muganda yenga nkugambe kino anaazina takumba nkufuna anaazina amazina takumba olukuba engoma atandikirawo yes abasajja bali mukukola abasajja bali mukukola muganda wange awo wemugamba mbu nno bali bubi bali basajja bali mukukola balina emirimu gyabwe lwakuba kati leero ffe tutwe bananyini mufu leero tetulina okukwata ewawulira kituufu kubanga emabegako kka abantu ababeeranga opposition oba mu politics oba mu biki twawuliranga balooja tumanya abasuubuzi b'egindi naye leero okukola okyakira ne kijja eno waffe kanyiga tuli bananyini mufu naffe twagumira okututyoboola buli asanga yatyoboola mutyoboole onyanga mukusika omugaati tunaabajjukiza kale tuba akantu kakoenswa tukute taata otukuye tufiira sula ali ate sula sula gyali lyali ziwambaza ziwambaza nti kyovula mbadde nga ntwagala tujjeko naffe naye ate ndabanga oli watirutiru wange yampa amawulire amakyamu mbadde mmanyi nange nzija kuyiikuula eyakuwa amawulire makyamu saagala kumuwaiza nti yakuwa amawulire amakyamu ekituufu ate kidde okubanga ndabako wanengera bulengezi bambi yakulegerera eri nengera bulengerezi eri ndi mukukakkalabya mirimu gy'abatama bange aya baazi tulina enswa tulina enswa banange kanange naye ebintu ebimogera mubijja kusomesu kale kakalaamu banna akayimba kasufu sikayina kyenkagamba nze kakalaamu banna kayimba kasufu naye ate munaye nabimanyira omuntu ndi kumabega bantu bwenabeeranga mubuwulu ntiagalaa ate kati bali kukyagamba nadde ndaba gundi wano yisimanga agamba nti mukyalo ekyamutwala katero yagana okuzaala mbwabagira balindaku yisibawo lacces nga bwatugamba omanyi munanga omwogezi kwokumikolo wanjawulo ku mwogerezi kati eriyo abasajja abamu nga bobwogerezi kulira ggula si bwogezi bwakumikolo bwogereza ekyo ekigenda mu maaso neyisima ki yenna yisimawo lacces mukama wange abasajja abaganya ofuga obukadde bwabwe omukadde butaiso baluma abasajja abaganya ofuga jajja wange yangambako obanzimba enyumba ku lusebenjumpaka nemuga jajja wummula nkifuga bulungi bukadde bwange abasajja abamu tebuganya ofuga obukadde bwabwe butaiso baluma nalimaye olugambo olubako ne egiro lukoma oyogerejaliko muzona magulu nalimanyi kumaa myaka asatu mu ebiri weewate asatu mu etaano bwoyingirana esebo zena ndowooza oba olina okulowooza kati kubazukulu ebanaaba eyitibwa ebityo naye nga bwe kiri nti omuntu asobola okukula sebo naakula omuwawa kale omuntu asobola n'okwogera byatamanyi babambi omukulu oyo muwanye ekitiibwa naye tumumanyi bulungi nze ndaba mulabe olumu mpulira bigambo bye noga nti kampulirizeemu kosengeje ate kiri nti nno amawulire profession yange sija kinenyeza muntu kubanga ekyasinza okutukubaza ethics kati balina media ethics asobola okwogera bwogezi ate n'omulimu gone bambi omulimu gome kakalaamu bagumanyiwekyo badaomukulu simulaba nkwewaye nga ntyalidde kadde simanya ddi bwabalandanya bifa wange mukama wange okomawo okoddi omuntu akukyalireko oku mbeeramu bwentyo nkomawo ngamba nti nina nedduwa nja kudda naatera okudda ddi wiiki ejja nja kuba nkomyeokuba ninamu nedduwa
Alhamdulillah mna. Kusabira kubaka kubaka de basaba tuva kumazo. Esebo. Anenge je tuli muswahu mweno. Mm. Alhamdulillah. Nkuna wo. Nkuma umanyo kuma umanyo kudo rumu ne nkuma wo chiro. Mm. Ngira minsi wo alingi ya kubanga kuvuna nza bene na bingi. Mm. Eh. Okay. Anenge je tuli umunye tubanga komuno waka muri mujya abantu bangi. Mm. Ndiye kuita abito kubanga bwe. Yani ngi bichi bantu. Okudo bubungi. Obudde mbadde nga musinga kubeera ejo. Yes. Kati obudde obusinga ate mannabbu malinga olw'ensonga omulimu mugazi nnyo. Yeah, I know. Ate nga emitwe gigusobola mitono. Anti. Kyetategedde. Kati sabatu wakapire kasebo kensu watukute. Ya nafuna omulimu ogw'oku laadiyo. Matumbi budde nkola ku laadiyo. Waba omanyi erabira eby'oku laadiyo. Tubeera tulayira ejja bakakalaamu boogera. Bada. Yes. Kila tujia kuguwa angula kupa guli bili zira atida kikazi ingide chinana zibuna atilo ingide chenda guli atilo kui ingide chenda haa katere funfungo lirenge de buganda lani aja kikila langa tetuwe akuda mkula bako mine midiweka na yeso amale kuda kari bievyo no evivade mumboze no jetubadde tugoberera n'omukulu ono Dax Katero Munyeruba bingi tusodo kwate nga tubituukako kulaka tunanesi yange Uganda atakumira mpera ku nkumire subscribe to Uganda Byogere tuli nawe.